Isha Kabanda nalule agotulina we butambala omuchala eranga wa National Unity Platform abiri abiri mwena mwaka gwa action era binje twetulaba emyaka emabega nekati wetutuse tulina okulaba nga tutereze ensi yaffe. Tugenda kwogerano ku nsonga z'ekiwamba abantu esusse mu ggwanga Uganda naddala ba National Platform ate kati nga byazzeemu buto ebya drone. Honorable Nalule Isha Kabanda agamba nti ensonga enkulu eriwo nga baba kulembeze kibalaba ekisinga okuluma bannansi kwe kukyusa obukulembeze bw'eggwanga era n'okulaba nga eddembe ly'obuntu liweebwa ekitiibwa. Bantu bangi ababuzibwawo abatamanyikiddwako mayitire era bangi abazuuliddwa. Agamba nno nti bwe baali nga bo bali mu Parliament nga tebannakwata ku nsonga za ddembe ly'obuntu n'okubanja bannaffe ababuzibwawo abantu baali tebabafiiringa. Bannayuganda baali tebalaba bye bakola nga tewali kye bakola wadde. Naye bwe baatandika okukwata ku nsonga z'okunoonya n'okubanja bannaffe ababuzibwawo bannayuganda baatandika okubafiiringa ne batandika okumanya nti nno bakiikirirwa. Kati nno agamba tekisinga obukulu kwe kukola ku nsonga z'abantu abo abaatulonda lwaki baatulonda ate era n'okulaba nga tujjawo genoyoli kaguta mu 7 tutereeza eggwanga lyaffe. N'ebirala bingi bye twogerako nsaba okkirize tumufune Isha Kabanda Nalule ebigambo abitugambye. Kitundu onga waka yokoze mu Parliament nyinzo ki nzo ki ya marking nti mangaba no kwa gwendi na situeli miko sikule jemu abantu wa mbaba siye tu wabafunye mba baba uli nanti jemu li kasko kena ze njagala gama nechivi nacho tuko zeri inji na Parliament naye abantu baba ulira muzo bakito baba feeling baba feeling baba feeling ndagalo kujja munda tukoze bingi mu Parliament okuli okuleta minority reports ezo minority reports kitegeeza tetukanyiza na government okuleta minority reports ate zimande ziwangula ze tuyinza okubayitira muku naye abantu tetwa tu feeling nga ko kutuuka nga tuogedde namanyi nandi ndembe yomu kitegeeza nti abantu bagamba nti ebirala byonna bye tukola biri sekendala byakubiri ekisinga eddala obukulu baagala twogere ku ddembe ly'omuntu. Tukozeeko kye tukoze naye maama buli kanaku byeyongera kwonooneka. Eggulo nabadde ku Parliament nga mpereza message drone bill zizoonezaako wadde azipakiriza tetumanyi tezikolaawo bagenza okuwunzika mu musajja bamuyotera bamutwale waffe ekimiro. A month back, bagamba, mtu kwa mwadwa nga chichegele kise, ene wafe mwanda mbiale yo waita yo vule. Mwagena nga kwa tama. Katina umubiwe mbuzi ya kwezi sabaha government, kwa tama mtu mungere chichegele. Kati wapakone te watu wala kuhu, kwa watu wala kuchi, kupolisi. Oh, the abuse of government institutions, hiti ligegenze wala nina. So, abantu vyona vyengeno kubulira, bibaluma, na ekisingira dalomu kuru, ekisingo kubaluma. Kyekikwata abantu baabwe kiwamba abantu ne babulako amayitire. Weewaawo basiima be tusobodde okubeera nga tutaasa ne bavaayo kubanga twatandika okwogerera abantu nga bali mu 10 abaali babuze. Mpuga yagenda okuvaako nga tubanja abantu 18. Weewaawo basiima naye made even one life is too much. Obulamu bw'omuntu omu abuze zisagala kumba olya nti baakala abataano ng'owange talabise. So eyembeera gye tukola gye tulimu. Naye made the 2.5 years zetubadde mu Parliament bibadde bifanagana bwenti. Waliwo okwekangabiriza okunene ennyo okwa gavumenti. Bwe twali tutandika Parliament twagamba nti gavumenti erangirire. Njali mu kaseera kazigizigi. Baziyita okulangirira austerity measures. Nti musibe mukeba ebintu si birungi buli omu yeetegeye. Tuwaga mulangirire. Tuli mu kaseera kazigizigi tubeeko bye tutereeza gavumenti ega nti affe tuli bulungi okumanya nti tuli bulungi eggwanga liyingidde ne middle class economy nze ngenda kubuuza bagenda kwenya middle class emirundi emeka kuba nakati ate bookebera n'okebera mu mpapula z'ensi yonna Uganda ekyali mu LDC teri nsi eyingira middle class ekyali mu LDC nakati tukyalina abantu abali ekibwa ekimu medi
Bano wetuaweleza kakadaka mwaka mbogea na wabuza koka liugdawa. Teri yafuna kakadeka mwaka poverty alleviation. Bajita bacha? Parish development model. Yeah. Teri yakafuna cha karina. Kumanga ziji anga ziringe ziika mochisero. So tuwa ingira obukulembeze buno nga government teri na nsimbi oriwe biyaria isemu. And to try to isa mkarulu ngensindi ya nyingi mazitade mkarulu. Tumaloku ita mkawu na tuingira COVID ni wakala wensi. Omugalo wensi ena kubili kujikosa chine na yu. Okuluwa no kujizengu. Nalini tunulina mubu ungeleza. Okuluwa no kujizengu ikonome ya ungeleza. Prime Minister mlamba mbisele yali minister wa biyamfuna. Yatani ugena ngalinga yini ya tembe yemele. Ngalimu hotel za wele za abantu emele. Asikiliza wa nipandange mvee yu makagamu. Mukomeu, you buy one plate, you buy another for free. A full prime minister. Uwe mungereza nga ya kule. Angeza kukuzukusa ekonomi. Tugeza za kugamba banafe. Tipane mwete kukule hivya makulu muzukusa ekonomi. Nga tiba kutichukula. Che chivudemu mele. E chivudemu nte guanga lika watirina zini. Chiba de chirude banga teni. Okupe nanga wantua kabanga nemi sati jijia intenye. Bochima nje tuwa gela mpala meje merundi menje. Mbosanga, abakozi ba district, baga mantinze. Sinafuna misale ebili, sinafuna miezi ebili, sinafuna miezi satu. Kakati bali nganga medi nga sasura kuba mabanjage. Kane woleko wano, nsidise kuono. Kampoleko wano, nsidise kuono. Cheba kuala, chofula abakumu abakozi bafuna msala, ngumulatana bafuna msala. Kupange nsimbi, temazilina. Jemi yake vili jetuvamu. Emi yake vili jetuvamu. Ensi yona. Eka abangudu. E makubo gali inga gegarumbi yevinya. Ntifama tufetu kuba amakubo. Wegeta nina kutuisewe motoka wegeta nina kuweira. Wota sanga wiskata osanga vinya. Walu wenagenda webugulovi. Ulina abuza njibane. The 52 crater lakes zili mbuguli. Zase tusezili wano. Ngasili ngu buyanjo. Wetu vese mochi mbuguli. So ensi yona, Uganda yona, eka wengudo embi, okuva mu east, okutuka mu north, okutuka mu west, okutuka yofe jetuva, okutuka mu Kampala. Ere enso nyinji, ziba nabiza maso obujonjo, oruwa kuchaza abagenyi, kubanga baina abagenyi, katiba kubidila mu Kampala, bulika ngudo wafuanyo bakoleko kubugudo, obumu, na dala abagenyi wabagendo kuiti. Ejemi yake uli yetukoze jetuise, echile secho ensi bibazi ya mkaruru. Enza na bafirima mu COVID na chana kungezo kuhulira medi. Ntendaga lalia COVID. Simanyi vaccines za mitu. Za billions za expiring. Really? Bazi gula tebamanyi muwendo kwa wana Uganda. Bebalina. You should have known. Tutulina wana Uganda muwendo kwe kutiku kwe tukendo kema. Chabutuonda bomu baja kugana. Nore chyo percentage kwe gana kwe tituleta kwe kutiku. And that money we shall pay. Enzi jetuvamu, basi mbe mitigia masanyalazi. Mukuweji ya kabantu nga bano onyakalu. Omanyo tuwa onyakalu, tuka onya chilimi nyo. Ntitukula yevi obusiru siru. Eye wafeyi walo msaji ya liyano onyakalu. Mukwano wange chairman star, Antonio Kamogere. Kwa liyano onyakalu, na kuata, obaya kuata vichiyo. Mayinja, na teka kupika, kwa vichi nasiwa ketunduwari. Eda nga wacha agaba sukari, wakina taba wakina. Nasiwa ketunduwari. Kajibana nange sukari wa memurese uno ngenda kuwa gabira no nyakaluka welusi. Kakati wafu genye na jena mfukutule misini. Agenda kugawewe ndo kajibana nange mfukutule manina bawa sukari na agenda wala sukari mwurese sukari. Endo msaji wa mwurese zoga wa sukari. Na sukari wa fumada mkoseji. Fumada mwurese. Nima mumbaka lupu mwana kumbaka lupu sukari ngena kumukwalachi. Kubawa. That's what government does. Basi ima MIT. Nibagena gawaji saa sanya. Nenga tibagena kweta masanyazi. Ngachibagala karuru. Bachi kwa na mabitunu pia Uganda vinji. Tuongele de mitiji ya masanyalaze ju. Emi ya kebili chitunu. Mitiji ya masanyalaze jiganyo kugenda ko waya. Bale ya graders ni wazi teka mchitunu. Ni wazi wiza wantokuwe tugenda kulikola. Nelimbali ya miyake akaluneka kwa nebuzi chika ni wazi kola chini ya zivao. So emi ya kebili ya chitunu jetuvamu meji. Mkugambie jituwala ge mitiji ya masanyalaze. Amasanyalaze na katika chatunula chukuli bantu. Emyaka ebiri jetunu jetu tekuli waya zikola masanyalaze. Emyaka ebiri jetunu jetuvamu erinya bijude buli wamu. Emyaka ebiri jetunu jetuvamu twali twakayingira parliament weka pa President Museveni nalangirira nga tunala kuyingira parliament eri President Museveni nalangirira parish development model nanga tunala kwa parish development milioni chikumi chikumi buli mwaka tugenda kuzileta era zijja era mugenda zifunda zibajje mu bwavu.
omwaka ne gugwa ko kusoka nga takombeza kwa lichiku nenga yaziranga mu kisanje kyasoka nga fetu naba kwali kugenderero okugwako ne babalimba limba yo milioni 17 can you imagine enkola yokuwudde kabana Uganda okufananga na ngoko nga wegambye w'amayinji yasimba amayinji ku kikumi na waka bantu 17 ogwo mwaka ne gukwala ki ne kugenda nenga mu budget zali omwaka omulala ne kujja kazi katono mukaka obiwulidde byebyo onalebo Aisha Kabanda Nalule we butambala eyo mbaka mukyala ensonga zinyonyodde bulungi Uganda yaffe ekyalina ebizibu bingi n'abantu baffe tukyalina ebizibu bingi naye nga ffe tulina okwejjambizibwa ebyo ffe tulina okulwana olutalo olwo ffe tulina okugoba nakyemalira buli kimu kitereere singa sitwerwaneko okugoba nakyemalira General Kaguta Museveni ensi yaffe tegenda kutereera tujja kubeera tukaba tujja kuba tubonaabona tujja kuba tuwambibwa tujja kuba tuttibwa mu bitaliimu akalulu kajja kuba kabbibwa naye tulina okulaba nti tulwana olutalo sematalo bino okubiziyiza twegobeko General Museveni addeyo akole ebirala ate ne Uganda efuna omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine tube tugyeyagaliremu kale yeeyo 2024 yakuba ya action tulina okuba nga tutereeza ensi yaffe nga tutereeza eggwanga lyaffe nga tumenka twekyanga twekyawa twekalakaasa ebiwala bijja okutereera mbaagala nnyo omukama Katonda abankuumire tujja kuba tuddamu tubyogere mweraba.